Because in I can't face tomorrow. Oh, because in the fear is gone. And now I know He holds my future. And life is worth living just because he Abalungi abaagalwa, Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Ah, mbalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ah, nkusaba osharinga evidiyo eno as much as possible. Ah, waliwo wano ebintawaanyatawaanyamu wano katono, kamala obbijjawo tulabe. Now nsaba osharinga evidiyo eno nga bw'osobola, tulabe nga tutandika program nga bweri. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 14, omwezi ogw'omusanvu, omwaka gwa 2022. Bingi nnyo ebiriwo. Leero tugenda kusoma mu kitabo kya Yona essuula 1. Yona essuula 1 we tukomyewo, luli tetwasomawo, obudde bwatulemesa. Yona essuula 1. Wakyaliyo abeebase e Uganda, abali mu tulo nga e Uganda etabanguse. Ekibuuzo, abeebase nga Uganda etabanguse muli baawa? Muli baawa? Ye vidiyo y'olwaleero. Abeebase, abasirise, abeebase nga Uganda etabanguse, muli baawa? Yona essuula 1, okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lunyiriri olw'e16. Kitegeeza tugenda kusoma essuula esooka yokka, endala nazo tunaazisoma lwazo. Morin Skin Care kyekyokuddamu bw'oba olina ekizibu ky'olususu, totawaana na lususu, contactinga Morin Skin Care. Njagala kutandika program nga bweyina okubeera. Bingi nnyo ebiriwo, simanyi wemba mbitandikira. Security alerts weeziri. Mbaniriza mwenna aba UPDF, mbaniriza nnyo mwenna okuva mu barracks ez'enjawulo. Waliwo abali ewaka, abali ku missions ez'enjawulo. Ab'e Somalia mbatumidde, abali e Congo mbatumidde. Mwebali nnyo, mwebalire ddala emirimu emirungi gye mukola. Njagala okutumirako mu State House, abali mu State House, Entebe ne Museveni yennyini. Museveni andaba. By the way, fan wange number one ye Museveni, tamisinga vidiyo yange. Aa, ye tamisinga. Omulala wano kuliko yali amisinze. Museveni tamisinga vidiyo zange. Ne lwe yali e Rwanda, bwe yakomawo yabuuza, "Bannange, kale ate kiki ekiriwo? Uganda etambula etya?" Ne bamulaga. Hey, aha. So mwenda we muli mbatumidde mu bunyomero mwenna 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 okwetoola eggwanga lyonna. Bw'oba nga muteekako ebizindaalo, muteekako, oteekako TV, oteekako essimu yo, Ogira amaloboozi, abantu nga muli awo mukuŋŋaanye, muzze okuwuliriza program Bible and Politics. Mbaaniriza. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abatuweere omukisa. Ya, njagala kudduka misinde. Aba UPDF bensoose nabo, bataata bange, munnange mukulike baby, omwana yabaluma. Kansooke ne bataata bange aba UPDF briefly, then ate ŋŋende mu birala. Museveni top fan, by the way. Yeah. Museveni yagambye yayongeza, bagambye bagenda kwongeza aba UPDF omusaala okuva ku meja okutuuka waggulu. Naye muwulire, Museveni ne mutabani we baakola dda olukwe olw'okuzikiriza n'okusaanyawo Uganda buli sector. Kyova olaba buli muntu akaaba, bodaboda bakaaba, baani bakaaba, baani bakaaba mu magye, lwakuba bo teboogera, ebirala tebabimanyi. Mubalabirawo, naye abasinga obungi bonna bakakwerege mu magye, abasinga bonna bakakwerege. Bagamba kimu, order. Order evuddewa? Order kyeriwo? Bakolera ku order. Ne babigamba ne baba bagenda batta, bagenda ne bafwa, ne babagamba mwenna muyingire, mwenna mubuke nga mugwa mu nnyanja, n'atamanyi kuwuga abuuka n'agwa mu nnyanja, mbu order. Nze ezo order zezangobya mu magye. Aa, nedda, sikolera ku order. No, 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 no. Wulira, wulira, nze sikolera ku order. Ng'oyagala okusinga okumanya omuntu antegera, genda obuuza afande Katongole. Yanzuukusa ku makya nagamba, "Wiri munnange, genda onfumbire kacyayi, maama wo yanobye." Konze ekisebo, maama wo yanobye. Konze okay, yanobye. Kwata ekibiriiti ogende okuma omuliro, ntereko kacyayi, simanyi mbuno teyalidde kyaggulo. Nze Nenkwata ekibiriiti nenkitwala nenkiteeka ku siga mu kiyungu, nenyambala ki overall kyange, kyali kimyufu nga kirina wano, nga kirina akasiba wano, ng'oluma wano mukago ne bwe pwa ne wano bwe pwa, nendyoka mpirimpya nengenda ewa jjajja. Nadda muli neyeebaka mbu alinda Wire. Bannange, Wire asiimwe, asiimwe kakyayi, kakyayi nga weekali nga natemye dda. Hey, hey, kwegamba oleme kumuleeta ku lw'okuba nze nfumba kyayi. Genda omukima gyakufumbire. Nze oli maama wange, gwe mukyala wo, genda ne mukyala wakufumbire. Nagaana, nagaana, sikolera ku order, no. Kati bo bakolera ku order, naye mmwe muwulire, mu biseera by'okugema bagema embuya, waliyo amalwaliro 3 embuya. Mu barracks mulimu amalwaliro, bakutulamu ne bakolako eddwaliro erimu ne libeera lyaba senior officers okuva ku major gwe yagambye okusasula, okuva ku major okutuuka ku general, ne babagema bokka. Mbabuulira, mugende mulabe abasawo ng'ate si ba UPDF. Temugenda Bombo, munoonyeeyo amalwaliro amalungi. Mwenna Museveni yabamalawo dda, kimanyi mwenna mugenda kukwerega. Mbabuulira, n'abasinga mufa kibwatukira, abalala musannyalala, be baagema, abalala musannyalala, ennyingo ziwoomerera, amagumba gabwatuukirira, ennyindo owulira tobitegeera, zikalaakala, owedde. Bwe bamala babagamba bwe bati, pulezidenti agenda kusisinkana ba high ranking officers mwenna, wabula ayagala kubasanga nga mwegemezza. Ne babateerawo eddwaliro eryammwe ne babagema. Mugende, mugende mwekebeza aba UPDF be baagema nga oli high ranking gundi officer okuva ku major okutuuka ku general. Ebyo byabasuubiza, kimanyi mugenda kulyako, kati mugenda ziryako myezi giigyo. Baagala okubamalawo kuba mwena tebajja bawummuza lumu. Kati eno mbu batandika okuleeta abaabwe abanaagondera omutamiivu, kwegamba abanasaavinga wansi w'omutamiivu, kuba amanyi mu temujja kusaavinga. Museveni ebintu byakola yabasookayo. Temujja we mujja, temulina we mujja bitegeera okugjako wano oba newa ticca Lumbuye. Mbabuulidde, pate omuntu wa wansi, Katongole, Kojja Omugezi, Gift, ani kyentegeeza, mujja bifuna ku social media wokka. Hasani, waliwo omwana Hasani omunyankola ali awo. Nyakekyo, mwana Nyakekyo mumulabye, Nyakekyo mumulaba. Waliwo omuntu eyamukubidde essimu n'amugamba, "Nyabo, Kwegamba kakati ife batunoonye. Omuntu we yamugambye e e e e bino ebintu by'oyingiddemu bino bino tugenda kubulokinga kuba kakati bagenda kukebera essimu yo balabe abakukubira drone zitunone. Naye bannange Museveni abafuze e Uganda. Museveni abafuze. Yamugambye bw'olaba sikyakukubira ng'omanya nze si drone kunnoonya wano mbuno olw'okuba nkukubira esimu. Toddayo kukuba, toddayo kukuba, toddayo. Kati mwenna ba high ranking officers be baagema Museveni yabalimba mbu agenda kujja basisinkane n'atabasisinkana ng'ayagala mwenna babageme. Ky'ova olaba mufa kibwatukira. Musannyaladde temukyayina mwenna mwenna mukwereze mwagala kuwummula. Wabula yagamba ŋŋenda bongeza kubanga amanyi yabateekamu speed governor muddangamu. Ate lwaki gundi mbirwako kankomaawo. Mujjukira lwe baayokya essomero lye bayita St Joseph Nakanyonyi SS oba liri Lugazi oba liri Busoga round there. Mujjukira lwe baayokya essomero eryo. Ebiseera ebyo nali nkola security alerts z'amasomero, bagenda bookya, bagenda bookya, bagenda bookya, bagenda bookya. Omwana yali Kampala omuwala namwogerako wano ne mugamba omwana n'akubira abeewaabwe n'abagamba bannange mwebereremu. Ebiseera ebyo nga mbaganye ne mbagamba temuzza baana mu masomero. N'akubira maama w'essimu n'amugamba maama muganda wange tomuzza mu ssomero, lindako omusajja agenda kwokya amasomero. Nabuuza naawe oyo omwana namwogerako wano n'abuuza naawe ebyo obijjawa mudda ku bya social media ne musinikasinikaawo ne mudda ku by'obulimba abo abaana abali abatalina byakukola ne bayokyayokyawo ne bayokyayokya ge bayokya ge bakolayo bati bakola bati ne bagenda bayokya St Joseph Nakanyonyi SS nga mwe muli muganda w'ono n'awonera watono. Mulimu abaafwa simanyi, mulimu abaawambibwa simanyi biki ne bayiwawo amagye mubijjukira ebyo. Aha, kaakati omwana n'agamba maama we saabagamba era maama we n'agamba bannange omwana yayogera omwana bulijjo atugamba nti nno Museveni ne poliisi bagenda kwokya amasomero. Gwe omwana bwe baamukubira essimu yagamba maama we bw'ati anti towulira senga n'owuwo yafiiriddemu n'omanya nti twogera mazima. Senga senga nawe senga yafiiriddemu n'omanya nti twogera mazima. Kati mu mirango egyo wowe wowe yaye yaye omuzadde n'agamba headmaster nedda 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 temutulimba. Museveni ne poliisi bebokya amasomero ffe ebyo twabimanya dda. Ono omwana wange yabiŋŋamba nti omwana yabigamba nti mwana ani kyava bamuwa ennamba. Headmaster n'akubira omuwala, omwana n'amugamba bulijjo situbibagamba Museveni ne poliisi be babookeza kyova olaba poliisi teyakuzikizza. Nga poliisi ejjayo efuula enoonyereza ng'omusajja bagamba temumbuzaabuza mmwe mwanjokya mmwe mwokya amasomero mmwe ne Museveni. Obujulizi bubuno ono abimanyi. Nga poliisi efuna namba ya mwana ng'omwana bamutulakinga nga bagenda bamukwata. Omwana akunyumiza nti ASP bali abasajja bakuba. Mwana muwala bamukuba n'abagamba ne bwe munankuba. Wulira omwana tebamukuba nga bamubuuza nti oba nti banoonyereza baani abayokya amasomero. Bamukuba nga bamubuuza wajjawo ebyama bya gavumenti. Mukitegedde bwe tubyogera bino ebintu mulowooza tulimba. Wajjawo ebyama bya gavumenti ani yakugamba? Ani yakugamba wabijjawa? Wabijjawa ani yakugamba? Mujjawo ebyama bya gavumenti. Omwana bamusibi bamuwamba ne bamukwata ne bamukuba ne mukumuta baamala naye wiiki namba ne balyoka bamusiiga samuna. Ani Honorable Zaake ne His Excellency Kyagulanyi basisinkanako nga ku lw'omwaluwa buli omu n'agamba munne nti newabula gwe tebakukuba naye ate nze mwana abasajja bakinkola naye ate nze mwana oli yali samuna yennyini ate gwe kalekaleko nti ate nze yafuwa nze nafuwa ne basuula wali omulambo nti wa nze nasinga abasajja bakuba. Omwana ngambye bali abasajja bakuba tebamukubanga nti oba bamubuuza lwaki awaayiriza. Aa wajjawo ebyama bya gavumenti wabijjawo ne bamukuba bamusibira ku ssomero bamusibira ku poliisi ye Wanyange be bamukwata Wanyange. Kugombolola kusaza kusaza waliwo akapoliisi simanyi ku masanyalaze we baamukubira emiggo egy'essaza. Bwe baamala awo ne bamuggyawo ne bamutwala e Nalufeenya. E Nalufeenya ne balyoka bamusiiga samuna. Bwe baamala ekiro ne bamuvuga ne bamusuula mu tawuni e Jinja nga tebamuwadde poliisi bondi, talina fayiro, talina kintu kyonna ne bamusuula e Jinja. Ekyamusuuzaayo okimanyi? Yabagamba ne bwe munanzita mmwe ne Museveni mmwe mwokya amasomero. Nga buli lwe bamukuba kyayogera ne bamuteeka mu kkomera n'abyogerera mu kkomera. Bwe bamusuula n'atambula yali amanyi abantu be Jinja n'agenda ewaka maama we n'amugamba nedda gwe wabireeta wano tojja kuba kati omwana bamuggyako essimu ye oluvannyuma baagimuddiza nga bamusuula ne batandika omutulakinga n'agenda ng'awunnuuna ng'empuuna malungu n'agenda yekweka ewa jjajjaawe kati ne baddamu ne bamutulakinga ng'era baagala kuddamu mumukwata omu ku bapoliisi omu ku bapoliisi we baali bamusibidde ne bamugamba namukwe namugamba tugenda kujja awo wooli oli bwe wati ne bwe wati tugenda kujja kukwata naye dduka oveewo omwana namudduka n'avaawo ne jjajja teyamusiibula teyamunyega kigambo jjajja aba ali awo nga bwomanyi bajjajja ab'omukyalo agenda okulaba nga poliisi eyingirawo oh! jjajja n'agwa eri n'afwa jjajja n'agwa eri n'afwa bajja supiidi ne bapakinga ne babuukako jjajja n'agwa eri n'afa puresha zamukubirawo n'afa teyadda ngulu omwana n'addusa obulamu ali mu republic of kawempe naye ab'e kawempe mwebali kawempe mwebali kawempe mwebali kawempe mutubeereddewo naye naffe uganda bwe tunaatereera kawempe tujja bajjukira yes tujja bajjukira mwebale nnyo mwebalire ddala ali mu republic of kawempe awo wenkomye bwe tubagamba ebintu bino tubitegeera bamusiba wiiki tebamuggulaako musango talina fayiro tebamuwa bondi ne bamusuula mujja kisasulira mwe basajja mwe mujja kisasulira mbabuulira poliisi amagye ab'amagye abasiru abamu ku basiru n'abapoliisi abasiru ne mutabani wa Museveni ne Museveni mwe mutwokya mbu teboogera mannya aa omu yabatunulira ku uniform nga tekuli linnya beeyita bw'abeera omunene bamuyita afande kabode bw'abeera omumpi afande kafuupi bw'aba omuwanvu afande muleefu beeyita ebyo tekuli ku uniform tekwali mannya ne bakuba omwana omuwala naye ekirungi waali sirika one day mutalipa now juzi najja ne mbagamba ku byali mu nga nup emaze okulaga ekitebe kyayo ekipya ne mbagamba ebyali mu miitingi mwatandise dda okulaba mwalabye Mao mbu nabo bagenda kuzimba aba DP era bayisizza ne pulaani yaabwe nabo bagitambuza okitegedde buli kitebe kye mugenda okulaba nga kigenda kuzimba ng'oggyeko nup abalala bonna Museveni yagenda obbawa ssente ne FDC mbabuulidde nakyogedde nakyogera nkeera waalwo kati ekitebe kya DP kiri awo kizunga mbu Ben Kiwanuka Tower nedda Museveni yagenda okuzimba ebitebe ebyo ekikyagenda kukizimba either Mulungu ku nnyanja oba emunyonyo ku nnyanja mbu yewagenda okubeera ekya NRM babalimba Museveni azimbe ekizimbe ku nnyanja oyo oyo Museveni nva ku intaneti sirida ku intaneti Mbabazi yatusolozaamu simanyi biliyoni zibibiri mu mmeka ez'okuzimba Yellow Tower eriwa Yellow Tower nga nkyalinamu NRM. Ab'emmotoka z'amanda ngezaako okubalaga ku bye twogeddeko. Ab'emmotoka z'amanda ku buli luguudo bakaaba. Amanda, emmotoka babitwala. Wabula bwe tubagamba, tukugamba tonnaba kutikka, wabula era n'ojja n'otikka. Tukugamba totwalayo mmotoka yo, wabula n'ogitwala n'ogiteekako amanda. Kakati ggwe nkusonyiwe okube ku ssimu yange naawe nkusaasire, tokuba ssimu yange kubanga tubibagamba temuwulira. Katonda bw'akuyamba n'ogajja wano n'ojja ogatuuse e Masaka, paakinga awo gatunde mu Masaka, gasazeesaze, kubanga k'osukka Masaka n'ojja n'obagwamu totawaana kukuba ssimu yange. Amanda bagatwala kufumbira bayeekera mu wa Ethiopia, mbabuulidde. Nabagamba nti abasamize bagenda kugenda e Rwanda. Mujjukira mmwe bembadde nammwe bagenda kugenda ne mutabani wa Museveni. Olw'okuba twabyogera, Maama Fina kati atulimba mbu Kagame yamuyise. Okole ki? Babalimba, bagenda ne mutabani wa Museveni ku lusozi mbula butuulo. Saabibagamba dda nti abasamize bangi bagenda kwekwata ttiimu bagende e Rwanda. Mumulabye simanyi ku, ku, kwani ku Mukasa biki Ibulake Mukasa mubirabye. Kati bwe twogera ebigambo tuba tubitegeeza. Aba hoteri Sojovalo, Sojovalo hoteri, kansooke mbalangire. Nali nsuubula enkoko nga nsapulayinga enkoko, navuga bodaboda ne mpulira ng'entuuse wano, ne nfuna mukwano gwange tutuula nga tuyiiya, naŋŋamba naye omanyi tuteese eh. Ate ani akuba kiki? Ne mbagamba mukwano gwange n'atuula naŋŋamba wire okoze eki, okoze nnyo okutusa olina emyaka 75, ogenda kufuwa, ogenda kufiira mu booda, empewo yo tokyagisobola. Nze nnyina essente, tugatte tukole wano akakampani, tukole shares, okeere ku makya onoonye enkoko, gwe olina entambula osobola okutambula, nze ndi boosi sisobola kubikola. Oli yali mubede ye n'aleeta ssente, nze ne ngiwawo omubiri ne gundi ne booda yange ne tukozesa akatimba ne ntandika awo wentegerera Kampala n'emirirwano wano ku boda nga Kampala yina mumanyi. Kati abo simanyi Kalagi, simanyi Bugerere, simanyi wa, simanyi wa, sina we simanyi Nammere, simanyi sina we sasubula nkoko, simanyi Nabbingo, simanyi sina we sasubula nkoko, tewaliiwo munnaaye. Nga ntandika kukwata, nasooka kusapulayinga Colping Hotel. Colping Hotel waliwo ani Kaine Embabazi, Kaine Embabazi ani ke Kembabazi wali enaggulumba ku kitebe kya poliisi, yita ku kitebe kya poliisi oyambuke waggulu awo waliwo abanyankole we baliira awo, nga nsapulayingawo enkoko nga 8 buli wiiki. Nentandika okukola ogwo. Ekyanzijayo ye accident gye mbagamba eri gye nali nfiiriddemu ku Northern Bypass olunaku Mukamu Kasambidde lwafwa ne omugenzi King Kongo lwafuna accident, olwo lwe nali nfudde nange kwolwo lwe nanaaba enkoko nazo ne nzivaamu. Ababoda banziba abanzirusaayo naye bambi bantaasa. Naye mu woteeri ze nasaba contract kwaliko Sojovalo ne munyima contract. Nyinza obbaleka ne babookya ekiro ky'olwaleero. Mwanyima contract mwe basajja mmwe, nze mumponye nga si sitereka kiruyi. Mwanyima contract kyomugamba ewammwe mwali temutunda temufumba nkoko. Kati nno bagenda bookya Sojovalo Lubaga Road. Museveni ne mutabani we bagenda bookya, mbabuulidde, maze sigenda na bigenda wala. Mwanyima contract yammwe. Ee, waliwo ne kawoteeri akalala akali wali nga owetera ku mpuuta ekabuusu, waliwo kawoteeri akali awo bakayita batya nkeerabidde erinnya. Baŋŋamba tuleetereyo sample ya nkoko 3, ezo sinsasule, ne bazirya ne bannyima contract. Naye mwe abasojovalo bagenda bookya, Museveni agenda bookya Sojovalo, bagenda bookya Sojovalo. Ye Sojovalo yaani Sojovalo bagenda bookya, mbabuulidde, Sojovalo bagenda bookya. Ate ekyengulu wammwe kooti naye bannange ŋŋenda kujja waawo. Now bannange bizzeemu. Waliwo oluyombo olwabadde mu State House, ngenda duyitamu mangu ngende mu security alert, sinaba zitandika. Oluyombo olwabadde mu State House, Museveni yayombye ne mutabani we, yakivumye, yabadde akikubye n'empi, yamugambye ne mwana gwe olina amagezi, nze nzimba ozimbulula wano wakola tweet ku baani Tigray people, Tigris, Tigray people, Tigray people. No, guwa genda okwogera wano ebintu bya Ethiopia kati bifuuse ekirala everywhere. It was a problem. Yakiyombeseza n'akivuma n'akigamba ebyama byonna mbu kirina ebyama bye kyafulumizza ku ddiiru ez'e Mozambique, naye ebyo sinaba bitegeera oba bane kyabyogereddewo ate leero eh, eh, Abdulaziz oba yabaddewo ate kati ekikulu bamuzunza batuula eno n'eno n'eno kakati oba ate ye ani ani Zawedde oba ye yalagawa yani Zawedde Zalwango ani Abdulaziz nani Abdulaziz nani zabiki Zalwango Zawedde ani munnange aa ah, si Saidani Hotel, si yeeyo eri wano oyita ku mpuuta ekabuusa oweta awo ekyemmanga awo awo nga tonnagwa mu kkubo ly'ewa Lord Mayor, waliwo egundi eri awo. Wamma wulira n'akivuma n'akigamba n'addamu n'ayongera okukikkaatiriza tekiddamu okwogera ku magye. Zaituuni wamma Zaituuni eh, bano abaana babeera mu kiraasi. Very good, sit down wamma. Very good, Zaituuni. Aha, wulira n'akigamba toddangayo okwogera, toddamu okukola ekintu kyonna n'okwogera ekintu kyonna ku magye mbu mayi ame. Nakubuuza mwana gw'eddala okyekasa aga amagye gagwa oba kati ojja kukakasa taata wakyakigambye gwe osamwasamwa n'ebigambo wano gwe oluzunza. Kaakati nazze jjo recently 2 to 3 days ate nemabega eri nkibagambako, naye mbadde nkitukiza kubanga kituuse. Nabagamba ku kyeya ekigenda okujja e Uganda, ebintu bitandise okukala e Uganda. Bwe nakikomezaawo nenkyemphasizingako, kati Museveni awo watunudde awo kati waali batuula obufofofo ku kintu ekyekyeya ekiri e Uganda n'amawulire ago nga bwe nagakoze, nga bwe nagogedde. Basoose ne batula mu miitingi yaabwe bokka ng'erimu Museveni, ng'erimu Amama Mbabazi, erimu Kale Kayihura, erimu Franka Tumwebaze, ne batuula ne basooka ne bakyogerako bokka. Bwe bamaze okukyogerako bokka ne bayisa zi resolution zaabwe. Bwe bamaze nga beebuuza ekintu kya nuclear kyayitawa, ekyeya kino kyayitawo okwogerwa, ne bateesa bye bateesezza. Bwe bamaze, Museveni n'akola bw'ati n'agamba kyayitawa okukimanya Bannayuganda bwe bakitegeera n'ekibanyikira ne bakitegeera abaana ba social media bakijjawa bwe kinyikira mu mitima gy'abantu wano ku ground ne n'amawanga agatwetoolodde tuwedde. Abantu bagenda kwekyawa emitima kuba kigenda bakosa nnyo. Tuteekwa okukolawo solution ng'obudde bukyali ate tugende mu maaso ne byetwagala okukola. Wulira, bateesezza bwe bati abasajja babayite batoole ku myaka gye baali bagambye 3 ku 5, kibeere wakati w'omwaka 1.5 n'emyaka 2. Bakikole mangu mangu mu mwaka 1.5 n'emyaka 2, bajjewo ebintu byabwe, enkuba eddemu etonnya e Uganda. Naye enkuba tegakuddamu kutonnya. Museveni n'abagamba bw'ati, Museveni n'agamba bw'ati bateekwa okutandika okukisaabulula kati ng'obudde bukyali tekiyingira mu mitima gy'abantu. Ne bayita ab'ama TV, ne bayita ab'amarediyo, bannamawulire ab'empapula. Salt TV yabaddeyo, NBS yabaddeyo, Bukedde yabaddeyo, ne bonna nga bwe mubamanyi bonna babayise ne babagamba bwe bati tewabaawo omuntu yenna awandiika eggulire erikwata ku kyeya, tewabaawo omuntu aliwandikako omusana oguli e Uganda, tewabaawo aguwandiikako, aa baguleke. Naye bwe bibeera mu ŋŋambo gambo bwe bati bafube okubuulira abantu nti Ebintu ebireese ekyeya e Uganda, bannayuganda bava ku masannyalaze ge bayita hydro, eh, gego hydro electricity, electricity, eh, ekyo ekigambo nkijjukira bulungi, hydro electricity. Abantu bamuvaako ne bagenda ku solar. Kati olw'okuba Uganda ekozesa nnyo solar, amaanyi g'enjuba mangi nnyo e Uganda, ge gaganye enkuba okutonnya, kubanga mwenna mukozesa solar, mulina ebitaala bya solar, UPDF erina obusimu bwa solar. Kati mbu ebyo byonna kireeta amaanyi g'enjuba okubeera amangi, enkuba n'etatonya, gavumenti yo esobole okwejjeerera. Ekirala, olutalo lwa Ukraine, yabagambye mugenda biwulira, olutalo lwa Ukraine ne Russia lwe luleese omusana guno mu nsi eziyitamu equator, kubanga bakuba ebikompola bingi nnyo ebikozesa amaanyi g'enjuba, simanyi biki biki. Nkugambye, abo bwe bamaze okugenda, n'ayita ba representer abo ba Frank Gashumba yabaddeyo, Rwomushana yabaddeyo, Kiwanda yabaddeyo, Bamwine yabaddeyo. Mugenda kubawulira nga boogera ebintu ebifaanagana ku nsonga y'omusana. Mbabuuliridde wano, bwe mutakiraba nva ku intaneti, bwe mutakiraba nva ku intaneti, basobole okucoveringa kiri, muleme kukizuula nti Museveni akola bye nuclear ewaka, era nuclear plants ze zireese ekyeya e Uganda, kubanga bikozesa omusana mungi, bikozesa amaanyi mangi ne galwana ne gasinga enkuba weeva. Mujjukire, ebibira yabisaawa, obutonde bw'ensi bwonna bwayonooneka, entobazi yazizimbamu industries, ate industries ezo zennyini mwe muli be nuclear plants. Kati tebabalimba, tebabalimba. Era bwe yamaze ekyo, n'ayita abasumba. Kiganda yabaddeyo, Kiganda wabadde mu State House, Kiganda, Bugembe, Bujingo, Kakande, mwabadde, babaddeyo nga bawera, n'abagamba bajje babuulire ku njiri, babuulire ku njiri n'okuteekateeka abantu, okubagamba okusaba ennyo, basabe enkuba etonnye, balage abantu nti ekyeya Katonda yakireeta, si Museveni. Mwenja bagatta kanywa, ab'emmundu, aba Bayibuli, abatemu, ab'emisekuzo, nja bagatta wamu kanywa kanywa mwenna. Social media ejja bagatta kanywa kanywa, tubakube 6-0. Buli muntu wenna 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 blogger, eno information gyogere ng'eyiyo, tokayana, gitambuze, mugambe abantu ekyeyo ekiri e Uganda Museveni ye yakigeneratinga, Museveni yakikoze, alemesa, ali mu kukola nuclear, era kigenda kukosa n'ensi ezitudiriŋŋanyeewo, ne Kenya mugigambe, ne Kenya mugigambe, bonna mubagambe tebagenda kufuna nkuba nga Museveni alina bi nuclear plant ebisoba mu 10 na simanyi makumi ameka, byonna weebiri biri Uganda. Yabikolanga kampani z'omwenge, yabikolanga ebyaluza enkoko, babalimba, ebyo si bya nkoko, plant za nuclear. Museveni n'agamba bw'ati, mmwe Buganda, Museveni abatwala mu camp. I can bet, mbabuulidde, Museveni abatwala mu camp, Buganda region. Ah, kuba wano bw'oba olowooza nnimba, Museveni abatwala mu camp. Enjala egenda okujja e Uganda egenda kuleka Buganda nga Buganda eri mu camp, ate mmwe abategetinze nnyo okusinga ne Kalamojja. Mbabuulidde, bizinesi azisse, buli kimu akisse. Wulira kikyagize, amaze okukola, bateesezza n'Embabazi okuorderinga ttani z'akawunga ka muwogo, ttani z'akawunga ka muwogo, ttani z'akawunga ka muwogo, ttani 380,000, agenda gigaba mu Buganda, naye nga muli wanaabateeka, nga muli wanaabateeka okubaliisa. Mbabuulidde, kasooli agenda kuva Malawi, kasooli bagenda mujja Malawi, naye nga byakuliisa Buganda region okusingira ddala, naye tebamukuleetera waka. Aha, situla famire yo mugende wanaabazimbira tenti. Kati mujja kugenda okudda ng'awaka ani gulweda zasendawo nga waliwo pulaza, hey, nga waliwo pulaza nnene. Mbibabuulira mujja kubiraba. Naye waliwo ekintu ekitandise okutambula ekya kunga Uganda, kunga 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 Uganda kunga. Nja kukireeta mu politics, leka mmalirize wano. Agenda bawa ttani z'emmere ez'akawunga ka muwogo 38000, gigenda kuva Mozambique. Then kasooli bagenda mujja Malawi balyoke baliise Central Region. Nammwe mukkirize nti ate oli omusajja tali keeki. Byebyo bibadde mu security rats. Ngenze mu politics. Ano yasoma ebintu byange, Museveni abikoppa, kambikkeko, saagala byakundabira. Bakuyita kulabirako, si byakundabira wano kukoppa. Master wuna ndabira. Now waliwo kampeyini eyakunga ng'emu ku strategy ez'okwalatinga bannayuganda mwenna. Tuzze nga tubabuulira ebyokukola nga mugaana, nga mwefuula abakola ennyo, nga mwefuula abalina ebizibu ebingi ennyo, era ku olwo bw'otaakole tebigenda kuggwawo. Kati ng'ennaku z'omwezi 25 paka nga 27 musooke mutuuleko ewaka, teri mmotoka kutambula, tubasaba busabi mukikole nga ba concerned citizens. Teri pikipiki, omanyi aba bodaboda naffe tulinga oba abalina ebiwuka mu mitwe. Bwe bagamba nti teri kidduka kutambula, ababoda nga bagamba wabula bannange tuwonye takisi. Mutuuleeko ewaka. Bodaboda bwe mukola nja kwegatta ku KCC tubajje mu kibuga Kampala. Mbabuulidde, mutuuleeko ewaka bukye ku makya ng'enguudo za Kampala tekuli kintu kyonna. Ab'amaduuka mutuuleeko ewaka. Puroguramu kunga buli muntu boda tu boda abadde ava ekisolo okujja okimanye nti Kampala muggale, kitegeeza eyo message ejja kuba etuuse ku buli muntu e Uganda. Amaduuka mugaggale, ne ku byalo muggaleewo, teri takisi kutambula, teri baso takisi plus takisi, takisi and takisi. Omusolo kwolwo tewaliyo gavumenti kuyingiza musolo yadde ekikumi, yadde ekikumi. Teri kukiriyalinga kintu kyonna, teri mmotoka kutambula. Abalukulula namwewummuzeeko ennaku z'omwezi 25 zikusangira wopaakinga nga ku covid mwapaakinganga nga mutambula n'obusefuliya ne mufumba ne mufumba ne mubeeraawo ne mwebaka. 25 we zikusanga wopaakinga, oba mu kibira beeraawo, oba mu tawuni beeraawo. Mukama akuyambye oli mu tawuni, bw'oba oli mu kibira paakinga. Kati kwolwo ovuga ng'olina ejjambiya, ng'olina omusekuzo, empologoma bw'ejja osobola ogibaaga bubaazi n'ogikyoma wali, kuba zisobola okujja ne zikwewanirako awo, osobola ogikwata n'ogibabulababulako wali. Mutambule n'emisekuzo ku olwo. Puroguramu kunga, teri gavumenti kuyingiza kikumi mu ggwanika, teri kintu kyonna kiggulawo. Mwe abayintiikiza ne Kampala okuggulawo, simanyi edduuka lyange, simanyi fuizi z'abaana, simanyi biki, 25 paka ku 27, eyo ye level number 1. Bwe mugigaana mugende mukole, mugende mukole, bagenda bateeka mu kampu. Mumanyi kampu bajja bateeka mu kampu. Central Region, Central Region, Museveni abatwala mu kampu. Central Region mugenda kufuna kampu. I repeat, Central Region mugenda kufuna kampu. Mbabuuliridde wano, mwe mugaana okukola ebintu ebyangu ebisookerwako. Bwe mutayita P1 ati tujja kugenda mu P2. Hey. Bwe tutayita P1 tetujja kugenda mu P2. Kati mwenna mu making sure nti tuyita P1. Tubabuulire ate ekidda ku P2. Ekidda ku P2 kyo kitandikira Kibuye. Tujja bagamba tusisinkana Kibuye. Bwe tusisinkanawo tubagambe buli omudde ewaka. P2 mugiyise. P what? P3 tusisinkana wa? Wazana. Mwenna mujje tubagambe kati mwenna muddeeyo. Mpola mwenna muddeeyo ewaka tutegedde kisoboka. Kati luli oluddako tubagambe tusisinkana Namulanda abizzaayo ani? Kiwedde. Kiwedde. Kasita mutuuke e Namulanda kiwedde. Ye bannaye kiwedde yalaga wa nakoma mulabako nga bamujje bamukomezaawo mu nnyonyi simanyi bagenda musiba myaka kisanvu. Kiwedde e Namulanda. Naye bannaye omusajja naye yabba abantu ya. Kati mukitegedde? Bannayuganda mukwate step number 1 nga 25 ku 27 parking ewaka musirike musirike. Bwe kibalema temuddayo okuvuma abasomesa, bwe kibalema temuddayo okuvuma aba local government, bwe kibalema temuddayo okuvuma omuntu yenna. Kati awo tusooke tutuule atukalakate mpaka gy'ayagala mpaka nga Uganda Army ezze. Jjo nayogedde ku kya Uganda Army buli omu akyogerako bibye. Omu ya yakomentiza n'agamba awo tulimba ate ye Museveni bw'aba nga abasalako emitwe asooka babuulira. Ee yagamba gurupu ya Kyagulanyi ninja kugimalawo. Ffe nga Baganda, ffe nga Baganda, I'm going to crush you. Asooka n'ayogera. Ate okola ekintu nga toyogedde abantu baleme kumanya nsonga ki. Museveni yagamba Obote bw'obba akalulu nzija. Buli omu n'akimanya nti era ng'agamba banaye omusajja bw'ajja wano mumuwe emmere kubanga Obote yatubba akalulu. Mumuwe enkoko. Bw'osanga enkoko yo nga yabuze tokyakyala. Aa oli alwanira akalulu kaffe ye yagibbye, ye yagitutte, ye yagiridde. Era nga guba mukisa obeera onogamba maama nze ku kyalo nze gwe batannabbira ku nkoko tebanna. Era kasita otuukawo ente eyo nga baagisumudde ogamba abaana baffe abatulwanirira akalulu bagitutte bane Mukama nga weebali. Abaana batutte ente yange bagende bagirye. Wadde okubawo ensonga gy'obuulira abantu lwaki ozze. Era abaana bammwe bwe bajja mubaanirize. Mutegeke emmere nga bwe mwagitegekera Museveni. Mutegeke ssente nga bwe mwazitegekera Museveni. Abaana bammwe bajja. UPDF egenda kuzaala Uganda Army. Nkiddamu ate nkikakasa. Nkiddamu ate nkikakasa. Kwagamba mwe mwagala nzije. Mutandike okugamba naye munnange chairman, waliwo wano abantu be tutategeera. Bw'osanga abantu b'otategeera sirika. Sirika abo baana bammwe. Gwe kasola abantu tategeera nga balya ewa olumulaba najja n'ogamba ye ninga yeekanze omuntu. Sirika tokyogera, abo baana bammwe mubaleke. Wabula bw'ofumba emmere giteeke wali, yingira mu nnyumba tojja gisangawo. Ebyo bye baakola luli. Anti mmwe mulemereddwa. Hold on. Yes, sir. Wangi. Yendi. Ndi live. Uh-uh. Ndi live. I'm live now. Hello. Now, bwe mubalaba temubadduka, buli omu beera ng'okimanyi. Ate mwagala tuwaayo nga temutumanyi. Aha. Eyo pulogulaamu mubeere nga mugimanyi, naye nammwe musooke mutukwatireko mu kino, temukitulekera. Omanyi mmwe mwagala gwe gwe abonaabona gwe akaaba, wabula omulala akulwanire. Nedda. Mu kyombo tugenda somayo nga tuli mu kigambo kya Katonda. Naye bannayuganda njagala mbabuuze. Bwe giba nga emiwendo gy'ebintu tetusobola girwanirira kati ku kino ekiriwo ekitonotono nga tulemereddwa, senga tuyingira akalulu ka Kenya, mumanyi akalulu ka Kenya bwe katuyisa, gw'abadde takigenderera, ddayo olabe buli Kenya lw'eba egenda okulonda, olabe economy ya Uganda bw'ebeera. Akalulu ka Kenya senga kaggwera mu violence nga Museveni bw'akateeseteese, kubanga nabo bakimanyi kye bagenda okusookako, tewali mmotoka ya Uganda egenda kusala mu Kenya. Mbabuuliridde wano, era bwe batandika akalulu togeza n'osugumbiza mbu ovuga UG biki biki biki, simanyi mbu ovuga UAAUUUU biki, totawaana, simanyi simanyi mbu otutte mafuta, bajja kukusika ku siteeringi bakuteeke mu ttanka munda bakukumeko omuliro. Nkubuulidde, nkubuulidde, don't risk. Naye senga Kenya egenda mu kulonda, bayogedde bulungi nnyo mu palamenti, tetulina reserves, tetulina kintu kyonna kyetuterekangayo mu mafuta zetukola zetulya. Gavumenti yaffe naye eringa ffe, owa bodaboda bw'atagenda ku kkubo eka tebafumba. Ne gavumenti yaffe bwetyo, ebimotoka bwe bitayingira e Uganda teba mafuta. Kati mbabuulira, senga tugaana okwerwanako kati kati mu kiseera kino, naye ate senga Kenya eyingira akalulu, mugenda kukola mutya? Mugenda kugenda mu kampu, babaleetedde akawunga ka muwogo tani 380,000 giva Mozambique. Mbabuuliridde wano, mmwe mugaane akatono ke tubagambye aka P1 nti buli omu tuula ewaka nga 25, 26 n'27, tayingiza yadde 100. Teri bodaboda. Nammwe ababodaboda muwummuleeko, eno public holiday yammwe, kubanga ate mmwe ne ku nnaku enkulu we musinga okukola, mu kufiirwa w'osinga okukolera. Kugamba ffe ababodaboda tetuba na lunaku lwakugira, tulinga basirikale. Abalala olunaku lwe basinga okukuza, bodaboda ne poliisi n'amagye bo tebeebaka. Kati nammwe mugendeko ewaka muwummuleko, nammwe mwewummuzeeko 25, 26, 27, mbatadde mugende muwummule. Bwe mugaana ne mujja ne kwolwo ŋŋenda kubeera live, buli kimu ŋŋenda kuba nkiraba. Mukere muggulewo Kampala. Mujjukire ab'amaduuka bakaaba, abatembeeyi baabagoba, simanyi abaaki baabagoba, kakati ababoda babagobye. Kati bwe mugaana mujja kugenda. Waliwo omuntu yabadde ampadde amawulire nti Nakakwerege, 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 mbu Nabakooba agobye abantu b'omu Owino. Bannaye, mbadde mmukomerawo Nabakooba, mbadde mmukomeddewo, mbadde ngenda kuyisa statement nti Nabakooba, naye ate ngenza otuuka nga bagamba ekyapa bakiddiza abantu. Mbadde mmanyi ekyapa ky'abantu Museveni kye yamugambye asazeemu, waliwo eyagambadde bw'atyo. Ngenze nembinoonya, naye ngenza okulaba ng'abasuubuzi bazina era bannange Nakakwerege, Nakakwerege, bannange Nabakooba omponye. Nabakooba, genda oli enkoko yo, genda oli embaata. Leero mubadde mugenda kwongera nnyo okukikkiriza ennyo okusinga bwe mwakikkiriza luli. Mbadde ngenda kujja nkola statement. Museveni yagambye oyuze ekyapa ky'abasuubuzi, kwata ekyapa ky'abasuubuzi okibawe mu nnaku 4. Mubadde mugenda kutya, naye ekirungi ate era gye mbadde ngenda omuzza ate era gyali. Kakati awo nkole ki? Nakakwerega ejju, genda oli embaata. Mbadde mukomerawo ate nga ndi mukambwe kuno, mbadde sigenda kumuwa nnaku nnya, nnya bwe ziti ze mbadde ngenda omuwa, naye munnange yankubye eddajje, agenda ali embaata, kubanga abasuubuzi mbalabye bazina, mbalabye bacakala, ne ŋŋamba okay, sina kyakkola. Kalemani, Kalemani, uyu muntu wulira, bagenze ne bamenya kkooti y'Emmengo Mwanga tu ne bagimenya ne babba ebintu. Wulira nno bwe bagamba waliwo abantu, kwegamba bakulaga nti bakakweregenga mutabani wa Katongole be bagenze ne babba kkooti. Mbu mulimu n'ebiwandiiko ebya 1900 ebya Buganda ebyabadde mu eyo kkooti. Mmwe basajja mmwe, kambabuli, temujja kutubba mbu olw'ebiwandiiko. Ekintu kya Buganda kya Buganda, ne bwe munaakizimbako ebifaanana bitya. Buli muntu agenda kudda mu ttaka lye, ne bwe muliba ne bwe muba nga mwalibba mu 86, bazzukulu be bajja ditwa. Bwe muba mwabata ne mubamalawo, tujja kuzimbawo ministry. Bwe wali bulwabaaliko mu 86 abatuufu, tujja kuzimbako research center ku ttaka ly'omunnayuganda, tumujjukire nga nti awo waliwo research center. Temujja kubba kintu kya muntu mbunno mubbi ebiwandiiko. Babalimba, mwabitwala lwa biwandiiko, tujja biza na biwandiiko. Si mwe mulina peeni mwekka. Mbunno ababbi bayise wammanju w'ekkooti ne bamenya ne bajja ne babba ssente, kompyuta, ate mbu nga ne kamera bazikuttemu. Eriyo Kakwerega amanyi kamera engeri gye bazikwatamu. Wulira, ku olwo lwe babba wabaddewo abasirikale babiri bokka aba poliisi. Ani avunaanyizibwa ku kudeployingawo? Bulijjo bakuuma bameka? Saagala kutulimba, bulijjo babeerawo bameka? Lwaki ku olwo babaddewo babiri? Ababiri babaddewa? Kaweesi lwafa, Kayihura lwatta Kaweesi. I repeat, Kayihura ne Museveni lwe batta Kaweesi, basooka ne bayita poliisi yonna eri awo, poliisi yonna eri mu Greater gundi Jinja Road, bonna babayita ku Jinja Road ku poliisi, ne balekawo Kakwerega omu nga babagambye emmundu bazitwale, bagenda kubala amasasi, simanyi okukebera ebinkumu, simanyi biki biki, ne balekawo Kakwerega omu ku poliisi ng'alina peeni. Era ye olwawulira twa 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 n'agenda ne yeggalira mu kabada mu amura. Balina ekyo ekikeeso ekyo ekigira ekyo ekitereka emmundu. Muganda wange, kiba kizitowa, okimanyi kifaanana kisinga ekya banka ekya ssente. Neyeggaliramu n'agamba, owange si kulwanga gundi nga liyita mu luggi, neyeggaliramu. Kaweesi ne bagamukomerera ne bamuteeka ku katimba, n'atonnya butto, n'atonnya bulungi, n'aggwayo. Kayihura najja nagamba, eh, eh, eh. UPDF ate oba kale senga mukubi enze ADF, ate kale baatulabula, naye nga sisuubira nti basobola okuba Kaweesi. Kale waakiri obasenga baakubye enze atalina mugaso, naye Kaweesi nga abadde n'omugaso mu ggwanga, naye nga batukubye awaluma. Wulira obulumi. Buli muntu nagamba, obambi Kayihura alumiddwa mukwano gwe, nga Kayihura yabbye Kaweesi amasasi. Nze abo abantu nabagamba, naye bannaye musoke abalala bonna no mumukwate Museveni mumuteeke ku mpingu. Temumpita nga taana bagenda ku mpingu, njagala nga n'ebigere bisibe. Nze nzije mbawe bwino, nzije mbawe bwino. Ani avunaanyizibwa ku kudeployinga ku kooti eyo? Lwaki ku luno wabaddewo babiri? Bulijjo babeerawo bameka? Ababiri bakozeewo ki? Bawulidde ki? Temujja kutulimba, tewali Kakwerega ayinza kujja ku kooti kubbawo. Mujja bireeta mulimba, mujja bireeta mulimba. Hey. Museveni atandise okubuza buli kintu kyonna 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 ekyamakulu, naye olimba. Waliwo ababiina mu bwongo, waliwo ababitereka mu bwongo, olimba. Mbu kamera bazikuttemu, era Kalemani abyogera nga nasaaga. Naawe huyu muntu ko kayizire kuko koko batwire kompyuta koko nedda. Muyina kyemukukusa, naye era tujja kimanya. Gavumenti buli muntu teyesiga munne. Wulira ekiri mu gavumenti. Nabbanja agambye, tugenda kutwala emmere, naye banaye mbeegayiridde, emmere temugitwala ku disitulikiti, waliyo emmese. Temutwala emmere ku disitulikiti, waliyo babbi. Naye abakulembeze ba disitulikiti zeeyo ddala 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 ddala, chairman era ogenda kusigalawo nga toresigninze. Nze nga nze chairman wa disitulikiti eyo, nogamba mbu ku ofiisi yange waliyo emmese, abadde ategeeza mmwe. Bazitwale ku magombolola, emmotoka zipaakinge ku gombolola, ate tebagitikkula giyingiza mu sitoowa. Aha, kati bali abali eri bagamba gavumenti nzibi etubba, ne gavumenti egamba aba wansi mubba. Kyokka yeyo gavumenti etufuga. Buli muntu teyeesiga munne. Central government teyeesiga local government, local government egamba mutubba. Ogundi owa local government yagambye abo bennyini abatugamba muno tuteeke wansi strike bafuna obukadde 30, bafuna obukadde 7. So bagamba mbuno ffe tukakkane, abafuna emitwalo 18 ffe babi. Okitegedde? Central government etya nnyo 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 okukwata ekintu ekiteeke mu local government. Local government egamba tugenda tubonaabona nnyo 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 kubanga central government babbi. Wabula yo omuntu wa wansi omukalamojja alinze service delivery, kati ate egenda yita wammwe. Mwagamba Museveni yabagamba mulonde payipo okuva wansi paka waggulu, nga bwempeereza akawunga bwe kajja kayita mu payipo paka Kalamojja. Kati ate yagamba payipo gye mwalonda si babbi, balwadde. Bannayuganda, kino ekintu kyafa kyagwa, mulemeddwa okujja mu kirondewo, mulemeddwa okujja mu kirondewo. Kati bwe muba nga temukironzeewo, kati tukole ki? Museveni ali mu kubaloga bulozi. Museveni ali yayimiridde ku buloga, abaloga bw'abatiisatiisa, bw'abakangakanga, nammwe ne mutya. Era ali mu kubanaabiraani bukumbu nkuyege ku ggi, tebajja wano banveeko bukumbu nkuyege ku ggi. Jajja, jajja bukumbu, jajja bukumbu, jajja bukumbu lwana, jajja. Mwenna muyimiridde ku jajja bukumbu mbwanaabireko amaaso. Naye njagala Museveni olunaku lumu weerabira ojja onaabireko geisha ogw'eddalu. Naye Museveni alabika yakuyonka embwa. Baamuwa ennaku 6, ngenda kuddamu mbuuze. Ate minisita ayinza obutambuulira, prime minister, yeah. Mpozi nga si Anamaria. Anamaria ajja bimpa mululi mukasa, nja bibaleetera oba yayonka embwa, kubanga bamugamba mu nnaku 6 bw'otayonka mbwa ebinaddirira bibyo. Naye Museveni n'olwaliro tuze wano nga tonaba kubika Salimu Sale. Museveni bika muganda wo, Museveni bika muganda wo. Salimu Sale yafa, Salimu Sale yafa, Salimu Sale yafa, Salimu Sale yafa, Salimu Sale yafa n'abaana be. Kati amaziga gakaladda, bakimanya. Abakazi bonna amaziga gakaladda, bakimanya, basirika, bamusiimula dda ne mu bwongo. Alina essimu ya muka Salimu Sale, mukubireko oba omwana we mubuuze kitaawe aliwo. Bakaabadde era bo bamanya dda nti yafa. Wabula mu Bannayuganda muli awo mukeera kugenda kukola, omusajja yafa, omukeera kukola nga 17, nga 25, 26, 27 kukungubagira Salimu Sale. Teri kufulumya yadde ekigundi. Tuwonya omusajja, tuwonya omusajja abadde atumalako oxygen e Uganda. Betty Amongo mukobote, mukomwana wobote, mukomwana wobote, mukyala wa Akena, wulira kikyagambye. Bannange, gavumenti endi bubi era gavumenti twabadde mu meeting katono baggalewo okutwala abantu ebweru, nenegala nengamba musoke mulindeko, temuggalirayo baana. Abaana muno bebabeera bakola kale waakiri oba tuggalewo bamaidi bokka, naye abaana bagende bakole. Gavumenti erwanirira nnyo Munnayuganda era egaanye, eyinza okugaana okuddamu okutwala omuntu ebweru. Aha, kakati ne bagamba musoke mulindeko okukola gundi final gundi, kansoke ngenda embuuza amakampani. Bannange, amakampani wama kakati abaana tebagira tebageza ne babalimba mbu gavumenti ebalowoozaako. Museveni yakikola akigendedde. Twabagamba Museveni buli lunaku atwala abaana ebweru, buli mwezi abaana 2000 bonna bagenda ebweru buli mwezi, nkumi ezi saabibagamba jo mwabirabye mu Observer. Oba Observer emala kuwulira security alert zange, Observer yo yakafuna notification eya vidiyo eyo, oba nabyogera mwaka ki nimbagamba Museveni atwala abantu ebweru. Kakati Observer yakabikuba, mukomwana w'Obote ajja agamba eh, bannaye gavumenti nno nesobola okugirirawo negenda esiba ebintu, tugire twetereeze. Mmwe basajja mwe kwagamba Uganda eri bulungi nnyo, tegenda kuddamu kukkiriza mwana waayo genda bweru, naye nga bafa enjala ekalamujja bakongoka. Naye Bannayuganda mwebale nnyo, mwebalire ddala okuteekako ebigimusa ku mmwanyi. Mugende ekasanda mulabe ekiri ku mmwanyi. Genda ku page yange, emmwanyi n'ebigimusa, ebigimusa by'emmwanyi neki ne kasooli, ate kebigaseeko omusana nga mwataddeko n'ebigimusa muwedde. Gendayo olabe ennimiro ziringa ezayiseemu oluyiira. Naye Mukama kyenkwebaza, tonaba kuswazaako mutabani wa Katongole. Weebale nnyo Mukama. Tewali kye buli muntu alinze enswale ku Salimu Sale, mwenna mugenda kuswala. Mwenna mugenda kuswala nga Salim Saleh yafa. Muganda wagenda kukera ku makya agambe with deep sorrow, so bagamba bwe bati, I got to know today in the morning. So bwe bagamba mu Luzungu, I get to know, I got to know that my brother passed on away long time tomorrow, yesterday, now he is no more. So gusinza ayi Ssaabasajja Kabaka, oyo omulenzi yafa dda. Mwenna muninze enswale, naye Mukama tanswazangako. Ekyo kyokka kiyinza okuleetera Salim Saleh okufa nga abadde tafanga, naye nga yafa. Mukama tasobola kunswaza. Eh, ate kati nze bwe naaswala nakomawo ne mbabuulira ekigambo kya Katonda nga Salim Saleh Mukama waakiri amutta ekiro kya leero, naye Salim Saleh yafa. N'abamukuuma mbamanyi, abakuuma omulambo mbabuulidde. Salim Saleh yafa, Salim Saleh yafa, Salim Saleh yafa. Museveni ne bw'onoogaana okubika muganda wo, Salim Saleh yafa. Ensi yonna ekitegere, Salim Saleh yafa. Eh, abantu beebuuza nga zi UG tezikyagenda ggulu. Mwagala kutugamba mbu nno Olanya ye yazitwalanga eggulu? So Olanya, Salim Saleh yafa. Eh, Betty Amongo tabalimba mbu gavumenti erumirirwa nnyo abaana era eteesa n'okuggalawo ekyeyo. Nedda, nabagamba baagala kukola kiri. Najja ne mbagamba nti Saudi eggaddewo, kati mbu baagala kunkuba jje nti bo be baggaddewo. Salim Saleh, ah, Saudi ye, eh, wamma Salim Saleh, Saudi ye yaggalawo, Saudi ye yaggalawo. Kati baagala okulaga mbu bo be bayiiyiza baggalewo. Saudi ye yabaggalirayo. Era bw'oba oli eyo muga kampani mbu simanyi bakulimbalimba mbu n'ogenda Saudi, owedde. Saudi yaggalawo. Nenzija ne mbagamba lwe babyogera, nabiwulira bwe mbaleeteranga ekintu ne mbagamba nti kivudde mu State House, tosibaamu, kubanga sibalimbangako ate sigenda balimba. Baagala okutulaga mbu balo olwokuba bo tebaagala kufiira mu game, bamala ne babuukamu. Era bagenda kujja bagambe, era okusinziira ku kyebakuze gundi, abaana baffe ffe tugaddewo, tetukyaddamu kuwa Saudi baana. Babalimba. Era bagambye oba tusibe ba maid be baba tebagenda simanyi Saudi, Omaani, ani omulala. Tujja kwetwalayo oba tufa tufwe, kubanga ne Uganda tufwa. Ebusoga envunza ziridde abantu, mbalabyeko. E Masaka bagenda tandika kufuwa njala. Naye bannange Uganda, bwe muwulira omulambo gw'enjala e Masaka, dduka oyingire Kenya. Bw'owulira omulambo e Masaka nga gwanjala, ddu kubira kakwerege Sudaani akutaase, dduka oyingire Congo muba ADF. Senga omulambo ogugwa e Masaka nga gwanjala, mbabuuliridde wano, e Masaka bafa enjala, e Masaka bafa enjala. Bw'olaba omulambo gw'enjala mu Buganda, mu Central, most especially Masaka, dduka emisinde oyingire Rwanda. Mbabuulidde. Ate munaaba mukyagamba ki? Museveni agenda bateeka mu kampu. Kalamojja afa enjala, otugaana okujja wano wetulya netusuula wano. Tebalima, naye emmere weeri, olya n'okoowa. Firiji ejjudde enkoko, lwolidde ku bijanjalo, owa n'obujulizi oba. Naye Mukama, eh, gundi omuntu akuyita kunagamba, ha sebo, wira ofumba kijanjalo, naye bana ennaku zino oyina essente, sebo ofumba kijanjalo, ffe tuli ku bikoko, gwoli ku kijanjalo nga womanya oba 3-0. Hey. Ate mutugaana okujja eno gye bali enkoko, ate mutusibire gye bafwa. Ekizibu ekiri mu kuleeta abaana, mwabaleeta mu deal ya kubatta. Mmwe bennyini mwe muttira Bannayuganda ku byeyo. Nze gwe mutaaleeta siriiwo, myaka 6 siriiwo, siriiwo. Oyinza okunzija wano ne bw'oleeta grader, ne bw'oleeta zi grader zikatapira wano, tonzijawo. Ne bw'olaleeta biroole ebya tear gas, ninja kufa n'ogu. Ee, mwenno musaga nze nve wano ngende Kalamoja gye bafa enjala olwokuba waliyo gold. Mundeke, mundeke. Tebageza ne babalimba mbu gavumenti ebalowoozezaako. Saudi ye yasiba. Wulira bwe bagambye okumanya gavumenti eno yeekaza. Era buli muntu, gavumenti egambye buli muntu atwala omukozi yenna ebweru. Sooka omukebera oba alina omutima. Naye basajja mmwe mulina amagezi mu mitwe. Sooka omukebera oba ddala kituufu alina omutima oba teyazaalibwa na mutima. Sooka okebera ensigo oba ensigo zonna ziwera. Asooka agenda ebweru. Wabula kwegamba gavumenti ekola era etaddewo naye bannange mukama abo abasajja be batutundamu bakuleeta bakulamuza ne bakukebera ani gwe baleeta wano nga tagenze ku medical nga tagenze ku medical era muntu kyayinza okukula okutuuka okujja ku kyeyo okwegobera ku kyokujja ku kyeyo ate nga talina mutima ani gavumenti ebyo byonna ebalimba ebuliddwa byakukola ogenda wali ne bakukola ki ne bakulamuza nga bwe balamuza ente nga bo bakitegedde nti olina omutima munene olina omutima guno gujja kukola olina omusaayi bwe guti gwe gwe babadde banoonya okitegedde kati tota ayagala bw'oba oyagala kugenda ebweru ebibyo nga biri genuine tambula ogende ebweru bw'oba ojjira mu by'abasajja abo totawana kujja bagenda kukutundamu omutima buli gwe bajjamu ensigo bamugjamu nga bakimanyi gwe bajja kukugjamu nsigo wabula mbu gavumenti egambye mbuno Museveni agambye abaana musoke mubabale ensigo mubale ensigo z'abaana nga ziwera kubanga waliwo okutwala omwana nga ensigo tezawera naye Museveni ne mukamwana w'Obote mbu eyo nayo solution eri awo abaana mubabale ebiwoowoolo obanga mwebiri muntu kyayinza okubeerawo nga talina kiwoowoolo Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tukwebaza olunaku lwaleero Mukama tugenda mu kigambo kyo tukusaba Mukama oke osomese oyigirize batabani bo ne bawala bo Mukama Taata jangu otusomese twagala okuyiga okuva gy'oli saba omwoyo omutukuvu akke asomese ayigirize ekigambo kino kibeere ensigo ennamu kigwe ku mitima gyaffe nga lyettaka eddamu eggimu kibale ebibala n'ebibala byakyo bibeerewo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda ayinza byonna tusabye amiina. Maama yatugambanga eh? Omwana ali eyo yafudde eh? Eh, yefudde bizi emmese mu kabada emmese eyinza okuyingira mu kabada n'owulira ebintu n'ogamba eh, okay mu nnyumba waliyo ayoza ebintu gwe nolowooza mbu nno eriyo ayoza ebintu ng'emmese eri mu nnyumba etta bintu okutuka ng'ebikopo mwabiriddeko empuuta emmese ekikekese kyonna n'ekikeketa n'ekimalawo omwana yefudde bize emmese mu kabada wire wangi oli oyo wefudde bize emmese mu kabada okola ki gavumenti yefudde bize emmese mu kabada mbu neteeseza bankuba kyeyo babalimba era omukazi agambye ate tuwulira tetwagala kuggalawo kubanga ate ekyo kiyingiza ssente okusinga emmwanyi kwegamba emmwanyi ne bwe baziteekako ebigimusa zo ne zikala kasita babeera nga batwala bannayuganda ebweru ura terina kye yeesikamu bagambye bwe bati ura terina kye yeesikamu kubanga eyo ye leading what bakiyita batya leading ura tax income in uganda si byebyo mu luzungu ffe tusinga okuyingiza omusolo ssebo eh, mbu emwanyi ne bwe zikala ebyennyanja ne bwe golodi tamwogera nako tebajjanko ne batugamba nti golodi ayingiza ssente bwe ziti buli mwaka aa naye bankuba kyeyo ffe tuyimirizaawo eggwanga naye bannaye mukamwana w'oboto otujoozi era yazzeemu n'apika ebbeere liri wano liri bwe liti wamma tugende mu kigambo kya katonda ura export oluzungu lutandise kwegamba nze ndi kakwerege ani ono china cash crop balima ba balima bakadama ne basika kwegamba nze ndi cash crop nze ndi crop mwantunda mundabanga cotton coffee biki olwaleero tugambye abantu abeebase mu uganda muli baawa muli baawa olunaku lwakya jjuuzi twali tusoma ku yona mukama n'agamba yona nti yona situka yona mutabani wa emitaayi n'amugamba yona mutabani wa emitaayi Munnange tambula ogende e Nineeve mu kibuga ekinene, ekibuga kiri kinene naye ekibuga munnaye kyonoonefu. Genda obuulire ekigambo kyange, genda obagambe nkutumye. Omulundi ogwali gusooka Mukama okwogera ne Yona. N'amugamba Yona mukwano tambula ogende, Bayibuli egamba naye Yona n'alyoka asimbula ekikumi ng'alinga alina ekipanka. Maama yagamba nga wire byenkutuma obiwulira oba oli ku kipanka. Agenda okuntuma nga nze nakutte dda siteringi yange, nakutte dda akatindi ku kipanka naga wire sooka oyite ekipanka ekyo. Wano nakutuma buto n'ondeetera ennyaanya. Wano nakutuma sukaali n'ondeetera obuwunga. Sooka oteeke wali ekipanka sooka ojje wano nkutumye sukaali nkutumye sukaali twakanyanga kavudde Kampala nkutumye ebijanjaalo nkutumye asipolo ne panado owulidde nti ye nambuuza nkutumye ki nekiddamu emirundi ngenda nangamba kati kwata ekipanka ogende ne olyoka osimbula awo nagamba naye banaye mukama oba ono omwana anadda aba yakakimala mukamwa nga tokomezaawo ebinyeebwa nakuze newiri nakutumye ku binyeebwa Bayibuli egamba nti awo Yona n'alyoka asimbula emisinde, yadduka buddusi. Yona n'adduka mu maaso ga Mukama. Yona n'adduka mu maaso ga Katonda n'agenda e, e, e Yopa, n'agenda e Yopa n'asangawo ekyombo n'abagamba bannange temundeka, kyammeka kyo, kyammeka ekyombo, n'abasasula n'agamba omusajja neetikka, ne bamwetikka ne bamukuba mu kyombo n'agamba kati Yona ekyamuddusa emisinde kyali kiki? Gwe baatuma emirembe gwe batuma obutumya emirembe mbu naye yona nadduka mu maaso ga mukama nti munaye mujja gamba mbuno nze mbuulira byange. Ekitabo kya Yona essuula esooka. Awo ekigambo kya Mukama kyajja eri Yona omwana wa Amitaayi nga kyogera nti, Golokoka ogende e Nineeve, ekibuga ekyo ekinene okirangirire, kubanga obubi bwabwe bulinnye butuuse mu maaso gange. Ne Yona n'agolokoka okuddukira e Talusiisi okuva mu maaso ga Mukama, n'aserengeta e Yoppa, n'alaba ekyombo nga kigenda e Talusiisi. Awo n'abawa empooza yaakyo, n'asaabala omwo agende nabo e Talusiisi ave mu maaso ga Mukama. Naye Mukama n'asindika empewo ennyingi ku nnyanja, omuyaga omungi ne guba ku nnyanja, ekyombo ne kyagala okumenyeka. N'abo abaavuga ne batya, ne bakaabirira buli muntu katonda we, ne basuula mu nnyanja ebintu ebyali mu kyombo bakiwewule. Naye Yona yali ng'asse mu kisenge eky'omu kyombo ng'agalamidde, yeebase otulo. Awo omugoba w'ekyombo n'ajja gy'ali n'amugamba nti, Obadde otya ggwe omwebasi? Golokoka osabe Katonda wo, era mpozzi Katonda anaatujjukira tuleme okuzikirira. Ne boogera buli muntu ne muganda we nti, Jjangu tukube akalulu, tulyoke tutegeere bwe tulangibwa akabi ka. Katusooke tukome awo. Yona adduse mu maaso ga Katonda, adduse misinde, n'adduka n'agenda n'alinnya ekyombo. Wano we tukomye bamusanga yeebase. Omusajja amugamba ggwe e, kati ekisobola okutuyamba ggwe sooka ozuukuke. Eyo ye vidiyo y'olwaleero. Abeebase mu Uganda abeebase musooke muzuukuke. Ssebo e Uganda bakyakuba n'ebivulu naye bannaye singa mubadde mumanyi abaana bakyakala e Uganda wano. Natunuulidde ebivulu ne nga naye Mukama. Bannayuganda bamanyi gye balaga. Mumanyi Uganda gy'eri, mumanyi Uganda gy'eraga abategeka ebivulu. Mumanyi Uganda weeri. Mumanyi Museveni ky'abayiiyiza. Bannange mwebase. Bannange mwebase. Omusajja yamugamba aa kati ekisobola okututaasa gwe sooka ozukuke. E, oli waawa ggwe eyeebase n'amayengo temugawulira. Yona olina otulo otukwebasizza n'otawulira na lyato bwe lyenyeenya nga Bayibuli egamba nti amayengo gakuba eryato ne lyagala okumenyekamu. Kino kye njogerako nkimanyi nze natambulirako ku mazzi ndi musajja muvubi. Obeera mu lyato erya yingini ejjengo ne lisituka eryato ne lisituka bwe liti ne lyesimba ne likomawo ku mazzi bwe puwa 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 nolaba nga eryato lyagala kukutukamu wakati lyebbawo yonna embaawo ne zikankana bwe ziti naye nga mu lyato mulimu eyeebase walayi tawulira. Mu Uganda waliwo abantu abatamanyi era bwe twogera bino ebintu tebabitegeera. Waliwo omuntu omu wano yagamba waliwo essomero baliyita God's biki? Godizi biki liri Mpererwe Kalerwe Gayazaawo Mpererwe Kalerwe liri ludda waawo. God's plan, God's what, God's will. Omuzadde yabagamba mmwe temugeme omwana wange, Museveni agenda tuttira abaana. Headmaster namugamba naye ati naawe tosirwala kutuuka ku ekyo obijjawa nti gwe tebuwira ku social media. Namugamba ate naawe toyogeranga bintu bya ku social media, oswala oswala, kubanga kati ate bwe kiba kyakutta bantu, ate singa ffenna tetwafa dda. Gavumenti esobola okututta ffenna netumalawo ekiro kimu, ayinza otukuba bomu ffenna netuvaawo. Leka kudda ku batamiivu ba social media. Hey, ate naawe leka kusiruwala nnyo ne social media. Kyeva olaba nze siri ku social media. Headmaster asibye ettaayi, asibye ettaayi, mugezi nnyo. Yali mu kyombo yeebase, tawulira nako, tamanyi nakiri, tamanyi nakiri mu lyato, tamanyi kiri ku nnyanja, tamanyi kiri ku nnyanja, yeebase. Naye abali e Uganda, mazima ddala mwebase, mukyafuna n'obudde obugenda mu ndongo. Mazima ddala otula n'ogamba naye Mukama, oba kati ate nange nsooke ntuule obudde bwange bwonna mbuwa omuwarabu, nsooke ndeke ebintu bino, nsooke mbireke. Naye nojjukira n'ogamba nedda nedda, Mukama, sigenda bireka, abatabimanyi nabo katubabuulire. Era kati waliwo kati omuntu afuba nnyo okulaba nga ng'ayanguya yanguya kubanga wiikendi agenda gindi mu ndongo. Mugende mu ndongo, mugende mu ndongo, naye wulira, wulira Bayibuli egamba bweti. Batandika okusala amagezi awo ne bakwata ebintu eby'omuwendo ebyali mu lyato ne babisuula mu nnyanja, eryato liwewuke. Naye yali yeebase ye yali ekizibu, eyali yeebase ye yali ekizibu. Abaali batunula si be baali ekizibu, eyali yeebase ye yali problem. Era olwaliro ng'omugoba w'eryato mbazuukusa mbabuuza, yamubuuza, naye ssebo gwe yeebase, ssebo gw'oli waawa, oli waawa? Atatya nnyanja kwegamba gwe weebase tolaba kiriwo, tomanyi nti omwana omuwala bamusambasamba. Omwana yagambye bamukuba poliisi nemala naye ewiiki, talina fayiro yonna, talina musango, tatwaliddwa mu kkooti, ne bamuvuga ne bamusuula ku kkubo. Wabula mu Uganda mulimu eyeebase. Temumanyi nti kyakolebwa dda ku muti omubisi. Ba honourable bali mu kkomera nga tebalina kye baakola, babiri balamba, omu wa Kawempe Republic. Kawempe etuyambye ebintu bingi, naye simanyi lwaki Kawempe mu butuufu ate MP wammwe ali eyo. Ee, ekintu ekyo mukirowoozeeko, Kawempe Republic, kubanga nze bye munkoledde mbitegedde, mbimanyi bya ddala. Naye mbuuza, ate honourable ye yabalemera kuki? Oba lwakuba bamusibira mu foreign country? Uganda singa yali asibiddwa Kawempe, ndowooza singa mwamugjayo dda. Mbabuuza, mu Uganda mulimu abantu abeebase? Mwebase mu lyato mu nnyanja efaanana bweti, eryato ligenda kumenyekamu, mwebase. Wulira kiki ekyaliwo. Baakwata ebintu eby'omuwendo omungi ne babisuula mu nnyanja nga beerabidde obuzito. Ennyanja okufuukuuka, okusuulamu ebintu tekisirisa nnyanja. Aa, tulina kunoonya ennyanja esirisa etya amayengo gano okukka, kubanga baagenda okutikka nga bamanyi bino ebintu capacity y'eryato ebitwala. Naye okufuukuka kw'ennyanja, n'eryato eritaliimu kintu eritatisse lisobola okugwa mu nnyanja. Okimanyi ekyo nga lisobola okukuba ng'olina yinginiyo yokka okwatiddeyo. Ejjengo ne ligenda likukuba n'ogenda oyita ku Luwero. Bagenda okulaba nga eryato liri lyokka liriwo eriti. Babuuza, ye oli avuga biki? Bagenda okutuuka nga temuli muntu. Fuba fuba eggulu yempeera, fuba fuba, ng'omuntu yeerondera eryato ne yingini. Okulanga kiba kirala, eriyo abatalanga, akubako obukubi langi ndala nga n'eryato alikyusa, ah, ng'agenda avuba. Kati okusuulayo ebintu eby'omuwendo omungi si ye yali solution. Uganda tusudde ebintu eby'omuwendo omungi mu nnyanja, naye nga si kyekizibu, nga si kyekizibu. Basuulayo buli kimu kye baali basobola, naye bannange si byebyali, si kyekyali ekizibu. Museveni yali yakagirawo nagamba banaye yo ng'ennyanja efuukuuse nnyo, temulaba nga tugize nnyo TTC eno, TTC ng'erabika ng'ezitowa mu kyombo. Hey, kofe mune bw'oba nga bw'ogambye gitunde eyo n'agitunda. Hey, naye ate emmwanyi nga zizitowa, kubanga kakati cooperatives zitumenyera ki? Koffe tunda tunda tunda, suulayo n'abisuula mu nnyanja. Ii, naye gano amakolero gonna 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 gano gano amakolero gonna gano agali wano ejjinja gonna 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 gakola ki nga gatumenya? Kuba kakati gavumenti byonna n'abikasuka e Rwanda. Hey, lwaki ate tubeera n'ebintu bino? Buli muntu tuwewukeko, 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 koffe tuwewukeko. Ebyomuwendo omungi ne babisuulayo. Kakati ate bateesa, naye lwaki tetukomyawo cooperatives? Kuba kati senga tukomyawo cooperatives, kuba kakati twagala tukomyewo cooperatives. Museveni agamba bwati, kuba kakati omanyi industrialization, bannanga atubbidde mu industrialization. Kati ebisanja ebi, industrialization of the industrialization, you know, China industrialization of the industrialization of the China of the Korea industrialization, nalyoka babulira industrialization of China, you know, small scale industry, and industrialization and gundi Kiwanda balina kakwerege waabwe gundi Kiwanda yagamba bwati, Kubanga twagala ng'omuntu osobola okukola emmotoka ng'oli mu ddiiro lyo, kubanga e China omuntu afulumya emmotoka naye ng'ekkolero liri wakati mu ddiiro, nge bw'atuuka okulya ng'ateekawo dining, bw'amala ng'enkya akola Land Rover nga yagifulumya. Kati China bwetyo bwekuzeekuze, ee, kuba oli abeera n'ennyumba ye, ekitanda nga afumbako emigaati ekiro ne yeebaka. Agabuuzi bye mwasangawo mwabisuula mu nnyanja, bye byali ebituufu okusuula mu nnyanja? Sebo, balina Rwanda, y'ennyanja yaabwe. Kiki ekiganye bakisuula e Rwanda? Kiki ekiganye ne kikkirira e Rwanda? He, kuba kakati ate kakati tugundi eno, enki, train yaki nga Salimu Sale enjala emuluma, gitunde. Salimu Sale n'alyoka abwatula ebyuma. Kiri kibadde kyuma kirya sitiiru, naye bannange, Mukama otuwonyeza Salimu Sale. Mukama addako Museveni. Aa, Mukama addako mutabani we, Mukama addako mutabani wa Museveni. Njagala Mukama Museveni aziikeko. Mukama totwala Museveni nga tannaziika. Wakiri Museveni aziike leero, Museveni aziike leero, enkya Janet aziike Museveni. Kakati luli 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 Janet aziike Natasha, Natasha aziike nnyina, ng'ate Natasha ye yasooka okufa. Hey, anaasembayo gavumenti yeba emuziika. Tewaliwo kukaaba, tupangise bupangisa, tupangiseeyo awo abakaabi, tugambe ati kati tunabeera tutya ku lumbe lwa First Lady afudde magulu? Tewali akaaba, tufuneyo awo abakaabi. Wowe maama munaye, nkujjukira wano ku education maama. Omanye omuntu ne waba yakola bibi, ku lumbe bakaaba birungi. Maama education ovuddewo, tetuwedde. Olowooza kakati education tetugitutte Rwanda maama, oba kati tugende Congo? Woowe woowe, kubanga kakati ate era education eweddewo, gwe abadde education woowo. Kale bannange, kakati nomujimba naye tajja gisobola. Nkugambye bawaana omuntu afudde, eh? Bawaana omuntu afudde, nogamba eki ebyo byabadde akola. Bagamba, palamenti tufiiriddwa nnyo, tubadde tulabira nnyo okwolanya. Olanya abadde ayambala bow tie, naye nga bonna tekuli ayambala bow tie, bazambala afudde. Bunaye babadde bamulabirako obwa smart, ayambala bow tie. Ku mwenna ani yajambala before nga tannaba kufa? Bwe muba nga mwali mumwegomba, kugamba balina wagabooziboozi ge baleeta awo n'abatagenda mu gym. Abadde akola gym, nze namulabirako, mbadde mulabirako ng'agira akola gym, kuba abadde musajja mwagazi wa dduyiro. Mbweyo naye achievement banoonyanoonya awo agabooziboozi. Kakati ye Janet tumupangisize bupangisiza, tugende tuziike namwandu wa Museveni. Hey! Kubanga basudde ebintu ebyomuwendo mu Uganda ne babisuula mu nnyanja, nga yona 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 ali mu kyombo yeebase, yeekwese mu bintu, bamusanga yeekwese mu bintu yeebase. Yona mumumanyi mwenna. Yona ki? Yona yali alina ekiwalaata. Genda osome essuula y'okuna. Yona yali alina ekiwalaata, nga Yona alina ekiwalaata. Naye wulira, Yona baamukwata oluvannyuma. Ennaku z'omwezi zaali 25, 26, 27. Ne bagamba nedda ssebo Yona, basooka ne bakubawo akalulu ne bamugamba you was a problem. Eryato lyamala kukkaanya lyonna wamu. Uganda bwe tutamala kukkaanya kuzuula nti ono ye Yona, e, mujja kusuula ab'ekisolo, mujja kusuulayo ebyammwe, ab'ekkalamojja kati batandise n'okusuulayo bantu balamba obwana, batulaze abaana. Future ya Uganda bwetyo bwetunula. E, gwe alina omwana omulamu obulungi anyirira oseka, naye Central Region mugenda mu kampu. Mbabuulidde, bwe mutuukangayo mujjangayo akatambi kano ne mukawuliriza nga mu kampu ne mugamba afande Katongole yazaala bebi n'agamba mugenda genda mu kampu, mugenda genda mu kampu mu Central Region. Babaleetedde akawunga tani 380,000, mugenda kulya nga kawunga ka muwogo. Mbabuulidde. Hey, ekiri ekkalamojja mukiraba nga ekiri ekkalamojja. Mbabuulira, Museveni azze akola ebintu bino, buli region agikutudde byayo, buli region yagiwa erediyo eyaayo. Era ab'e Uganda teboogera ku kifo Kalamojja, aa yabalekera Nakankaka, oyo ye akola Kampala n'emirirwano metropolitan. Iyi Nakankaka wamulabye naye bannange, Nakankaka, Nakankaka netubeera ku Nakankaka. Kakati n'abeeri nabo buli region yagiwa byayo, yagiwa byayo. Batulaze abaana e Fort Greater Toro Region, bakoddomi bange, mbu abaana balwala kwasako endya mbi. Dokita agambye kubanga omuzadde bw'alima emmere agaana abaana okugirya, abeera alimye yakutunda si yakulya. Kyenjojo, omusawo w'ekyenjojo agambye lino eddwaliro lirabirira abantu 50,000, naye tetulina Panado, tetulina scan, tetulina kintu. Yona mumumanyi, eryato ly'ekyenjojo musuula ebintu mu nnyanja. Yona mumumanyi, Yona mumumanyi, azimbiza abaana bammwe obutama. Batulaze omwana, batulaze omwana wa myaka nga 2, naye omutwe gulinga gwa munyagwa, omutwe gwo gwennyini n'amatama bya munyagwa, naye omwana ali bw'ati. Neŋŋamba ye munyagwa yazze buto situule ki? Ne bagamba ono mwana muwala, si munyagwa. Naye nga munyagwa oba yazaalayo omwana? Nedda, munyagwa talinnyangako Fort, ate n'ab'e Fort abo tebalinnyangako wano. Kati omwana afaanana atya munyagwa ow'emyaka 3? Gwe kubamu omwana w'emyaka 3 nga omutuuzizaako gundi omutwe gwa munyagwa, naye mu ddwaliro tewaliyo ddagala, teri ddagala. Waliwo ono omukyala bamuyitaani bisambi bikola ki, ogundi oyo yagenda ewakakande n'amusabira n'agwa. Ye bisambi birimba, bisambi bitereka yani oyo omwana alinga oyo omukazi bisambi bwati, omutwe gulinga ogwa mwana myaka 2, naye nga temunaba kusuula bintu. Ani ali mu lyato? Ekyo bwe tusooka ne tukizuula, Bayibuli egamba bweti, awo ne bakwata Yona. Bwe bamuzuula, ee, ne basooka ye ne bamukwata ne bamusuula mu nnyanja, ennyanja n'eteeka. Kati buli omu natandika okugamba, e bannange, sukaali wange gwe nasuddeyo, kale ate sukaali namusudde, bannange, buto buto. Bali baze kusuubula ne basuulayo ebitali byo. Museveni assa abaana b'abantu, am going to crush you, mu linnya ly'okutereeza eggwanga. Museveni yakwata abakyoli n'abasala n'akutula akyoli yonna, nga ffenna tugamba omusajja atereeza kyombo, Nga gamba bane balance the boat. Mwe ab'engulu lwaki mwekyusa? Ab'engulu temugira balance kuffe bakoleko. Lwaki abantu b'engulu bazannyira mu kyombo? Bagala kikola ki? Juzi nakkirira e Kaseese, nabuuza ab'e Kaseese, muli mu lyato mwetiyuula? Tuli mu nnyanja tutambula, mwetiyuula? N'akwata omusinga, N'akwata Kaseese yonna. Ab'e Kaseese bali awo n'ebyobufuzi byabatama, byabatama. Ozunga na NUP, NUP yasamira muli, tebaagala kuwulira kintu kyonna kya byabufuzi. Omusajja yabakwata n'abasuula mu mazzi, region namba. Kati bo bakoddomi bange bo bo tebalina gye bagwa. Aa, si ba NRM, bo nebyobufuzi tebabimanyi. Abo bo temubatinkuula. Era bano abajja e Kampala okukuba ekyeyo be baddayo ne bajja, hey, hey, NUP Bobi Wine, wait to Bobi Wine, Bobi Wine omulozere Bobi Wine. Aga mujja byogerera e Kampala, mujja byogerera e Kampala wano mugira mutuleka. Mugira mutuleka. E Fort bawagira ani? Fort waliwo wano omwana omuwala yababuuza naye mmwe bamaama ne bataata abe Fort abanzaala mmwe muli baawa? Bali mu kyombo nabo basirise. Wulira ebintu eby'omuwendo omungi byasuulwayo. Abantu ab'omuwendo omungi bafudde. Museveni Rugunda juzi yagambye baakwata Kirumira ne bamusuulayo nga bamanyi Kirumira za pulobulemu. Bakwata Muzaata ne bagamba naye Muzaata mu kyombo muno Muzaata ajaamu. Muzaata nga munene, Muzaata yeetiiyuula. Ne bagamba nedda, ffenna tetufa. Muzaata ne bamudima. Bannaye ekyombo kyagaana okujja. Naye Yona yaani? Yona alina ekiwalaata. Si nze Yona. Bale si nze, ate si buli alina ekiwalaata nti no Yona. Naye Yona alina ekiwalaata asula Nakasero oba Ntebe. Museveni ye Yona atabangudde ennyanja eyo. Ate tatabangudde awo wokka. East Africa. East Africa yonna kati emuwulira. Atabangudde region yonna. Yakwata omusajja bamuyita Garanga. Yamuwanula na mu nnyonyi n'agamba naye Garanga ono za pulobulemu. Addo. Ne mpulira ekigwa nga kiki ekyo kiringa ennyonyi nti aa Garanga. Okumanya Museveni yali musajja mu nnyonyi eyo yali ataddemu ne Gilbert Bukenya. Naye Bukenya oba aliko ekintu kye ekiri ku mutwe gwa Bukenya, Bukenya n'atagenda. Okumukakasa nti ali seefu yali amuteereddeko vice president we. Bukenya bwe yatuuka ku mulyango gw'ennyonyi n'aweta bw'ati, bo ne balowooza mbu ayingidde, ne yeddira ekakiri n'atuula. Yagenda okuwulira ku g'essatu, wewe wewe, yaye yaye, wewe, n'agamba eki? Eki? Gilbert Bukenya yali awedde. Oba osaaga ne Museveni nno. Mmwe kambabuulire eryato liyuuga naye muli awo tukola bye tutalina kukola. Naye Yona bw'ataagwe mu nnyanja, ennyanja tejja kuteeka. Otherwise eryato lijja kusigala kkalu naye ennyanja tejja kuteeka paka nga Yona tumukutte. Bayibuli egamba ne bamukwata ne bamudima. Ye ne yeesootinga ne Katonda we. Bannayuganda bwe tutakola ekyo, ye ssaawa mmeka? Ee, Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, nkwebaza olw'olunaku lw'olwaleero Mukama. Nkwebaza taata kubanga olina ekisa kingi. Mukama ekyombo kyagala kukutuka e Uganda naye Yona yeekwese mu bintu yeebase. Mukama Yona yeebase. Yona alina awantu we yeekwese awo Mukama. Tukutte ebintu tubisuddeyo, buli kimu bakisuddeyo. Uganda esigaliddewo. Yona ali awo yeebase naye n'abantu tebafuddeeyo. Mukama nkusaba ositule bannayuganda nkowola empewo nnya Bayibuli bw'egamba mu Ezeekyeri 37 empewo nnya ez'ensi ziyiike mu mitima gya bannayuganda zitembe ku mutwe gwa bannayuganda munnayuganda asituke ng'amagumba bwe gaasituka ne geekuŋŋaanya ne gaddako ennyama mbu ebinywa ne biddako omubiri ne gwezimba abantu ne batambula. Bayibuli egamba nti awo ne ndyoka ndaba eggye eddene. Mukama tuwe obusobozi obuzimba eggye eddene mu Uganda liryoke lisituke. Hey, eggye eddene bali awo wansi e Uganda ng'amagumba amakalu. Wamukubira obukubizi essimu abuuza si gwe mutabani wa Katongole va ku ssimu yange ojja kunkwasa omusajja obadde ki? Obadde ki? Nagamba likodinga bulikodinzi tokuba. Ali awo kigumba kikalu tekiriiko nnyama. Mwe abasinga okutya Museveni njagala muddeko ennyama. Omwana omuwala yabagamba munkube naye mmwe mwokya amasomero. Ne bagamba ye omuwala ki tetumuvaako. Naye byo ebyama mubijja wa? Gwe ebyama obijja wa muwala gwe? Nabagamba mmwe mwokya. Wali abantu abakki abamu Mukama njagala bannayuganda obawe omutima bwe gutyo mu linnya lya Yesu. Basituke. E Sri Lanka bali 20,000,000 bo bakikoze. Ensi yonna erimu abantu 20,000,000. Uganda erimu 4,000,000. Baŋaŋala. Wewe wewe kiramujanye kiramujanye kiramujanye. Ne batuula ne babategekerayo ekivulu. Ne bagenda mu kivulu ne babyerabira. Kino n'omulala wowe wowe naye Museveni era noono oramujanye oramujanye. Ekkooti y'enkololo yagyokya bwokya, ey'Emmengo yabbye enzibe y'omu yona yona. Bannayuganda bwe tutakwata yona kumusuulayo, ennyanja gye bayita Uganda mugenda kusuulayo bintu, yona asigalemu, naye tejja kukya. Naye bwe munaasuulamu yona, ennyanja ejja kutereera, mujja kutuuka gye mulaga. Mukama, nsabidde abantu bonna abanyigirizibwa, nsabidde abantu ababanjibwa. Waliwo abantu bonna abatalina ssuubi, lyabaggwamu, talina kintu kyonna. Gwe wekka asobola okwogera naye mu kirooto. Muleke alooteyo ekirooto kimu kimuzza engulu, muleke awulireyo ekigambo kimu kizuukuse obulamu bwe. Mukama, muleke afuneyo essimu emu ekyuse obulamu bwe mu linnya lya Yesu. Muleke asisinkane mukwano gwe gwe yasoma naye, amugamba, "Oli wano kakati ng'ofaanana bulala, kwata business card yange eno, enkya jangu, kwata enkya jangu onsange ku ofiisi." Naye agenda anaabeko. Naye Mukama, abantu tebakyanaaba, mbu sabbuuni wa buseera asinga ebbaafu. Ekiri e Uganda, eryato lyagala kumenyekamu, abantu beebase. Mukama, baako omuntu gwozzaamu amaanyi, baako omuntu gwositula weyeebase wagudde mu linnya lya Yesu. Ate otuwe n'embavu ezikwata yonna, newankubadde alina ekiwalaata, tumusuuleyo, Uganda eteeke mu Kristo Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Tusabye, amiina. Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa. Mukama abanjagalire. Mwebala okukubirako omukyalo oli ow'omwana ow'omutima. Waliwo omuntu abadde atulagiridde eddwaliro Entebe erikola erisobola otukolera ku nsonga ezo. Nencontactinga Honorable Serukenya, nemuwa website eyo omukyala gyabadde ampadde. Batugambye nti bakola ku baana ku bwereere, naye tugenza okubagira nga tebakola ku kibumba, tebakola ku mutima. Singa ebadde case ndala bandituyambye, naye tebakola ku kibumba, tebakola ku mutima. Osobola bambi ogenda mu maaso n'oyamba ku mukyalo oyo. Enamba zaabwe nazibawadde eggulo ne ku page gyebiri. Osobola okugenda n'osoma ku eyo post eriko omwana alina egundi eza oxygen, biki ezo empiira, biki biki oba babiyita batya sibimanyi, ebya cardiac bikoze bitya, cardiacology, yes. Nolaba ezo enamba n'oyogerako naye. Olwaleero nfunye information eva ewa Steven, oli engineer waffe owa drone mu State House. In fact, Mbabazi, Museveni yagambye Mbabazi, ebyama bijja kutandika obutagira kubanga ono omwana Steven ye yali akyankalanya ennyanja. Nedda, nedda, olimba. Steven yagenda naye era tukyabifuna. Alina issues entonotono waali, yatusabyeyo okumusikamu ku mukono. Bw'oba osobola okututaasa, oyinza okuntuukirira mu kabokisi tumuyise. Mmwe abatambuddeko mumanyi ebintu ebisooka nga wakatuuka mu nsi empya. Ensi nja kugibabuulira ng'amaze okutereera, kubanga Museveni asobola okugendayo n'agamba mumumpe. Aha, leka amale okutereera, tugende mu human rights, tutwale ebiwandiiko byonna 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 tubikoleko, amale okuzimba okusimba ekijinji nga bwe nakola, nga tekyalumbuye bwe yakoze. Kati alyoka ajje nga takyayinza namukwatako yadde. By the way, abantu abali e UK ne US, bwe wajja omuntu yenna ava e Uganda ng'asaba okumusuza mu nnyumba yo, twagala ekisa, twagala okuyamba bannayuganda. Temusuza abantu abazze. Waliwo bambega abazze mu US ne UK, bajja yeefuula omunaku, ayagala sulako wuwo, simanyi mbw abeere waayiiye. Muweeyo $100, omugambe genda osule mu muti. Temugeza ne mubasuza mu mayumba gammwe, mbabuulidde. So njagala bwe tuba tusobola nga musobola okututaasanga bulijjo, tuyambe ku Steven amalirize process eyo. Agenda kufuna ebyokukola, ajja kweyimirizaawo. Mukama abawe omukisa, mwebale okutubeererawo. Mukama banjagalire, mweraba. Sigadde nze ASP Asiimwe Wire, Bible and Politics. I love you all. I sign out.